Akulira oluddo oluwabula government mu parliament oweekitiibwa Mathias Mpuuga nsamba atadde government Kuninga ennyonnyola ensonga eyaviirako okuggulawo ettendekero lya government mu kitundu kino erya Masaka Industrial Hub nga tewali ku mukulembeze yenna mu kitundu kino ategeezeddwako. Oweekitiibwa agambye nti ng'abakulembeze si baakugumiikiriza jjogo erikolebwa abakulembeze ba NRM abasabye bayite mu mitendera mutuufu emitendera emituufu nga bakola emirimu. Bogena mchitundu ngo genze kuweleza bandu. Nobuka wakulembeze bacho. Obeira ambukizi. Osoro genda nge chinchu wakola mugulunja leti chikoze. Otugamba nti majisa okusomesa abana bafe mwebali nyo. Niani alonda abana ababatu. Seta use imi nizibuwa omu yuwa msolo. Niva kula wakula mulinyali omu yuwa msolo. Tupategeze za jwaba agalokola minimo jino jitambule. Mubwerufu mu Masaka. Bakwatagaina wakulembeze ba Masaka. Masaka si chibira. Masaka si katalika mubulu. Mulimu wakulembeze abalonde kwa bandu. Ba bebuzeko kuotugama anti mwazi mbaka abu yonyo nejula mumieze satu meponga mwazi matakula obu takuzi chiba chitegeza anti binunabi mwako lati walu oplani kubanga nime ya tegeza anti plaraba kuplani za project ye. Ate mbako wachimanya kabonera Dr. Bedibwani kagami nti binunabi kole buwa kutende kero linonte babi manyeko ngaba kulembeze na yefe nga wakulembeze tetumanyi kilimu chifecho ate batuganti ya chifecho nafe nga Masaka site abantu wafeba genda kuchigobololamu tuwa uli antibata andikada okuingiza abana bano tetumanyi babajia bavaluda watu uli deko ndiaverwe ngo babatuma ba Masaka babatuma ba Masaka site echilala batuganti ya wakulembeze wafe site mea bate kukubanga bali chitundu kukufu kubantu abadukanya ekitundu eki nete bali iko kachika katuagala kubuza kubazili sendeza wa msolo. Wabula kolango mbaka wa government mchibuga Masaka Ahmed Katerega Musaze yetondedde ababaka bano kuline Mayor Florence na Mayanja olokulekebwe mabega mu nteekateeka z'ettendekero lino ni heyama okutereza ebyasoba. Nenga akachiko akajidukanya kakulirwa RCC kutulako mayor kutulako town clerk kutulako akulira abakyala nakulira olukiiko lwa abalema mu city ne sentebe wa NRM mu city nebwe nkitegedde nti mayor abadde tali mbintu bino atenga ne city town clerk ya akajja ndese kirozo wikejja obukiiko buli butule ne mayor tukubaganye ebirowoozo tukwatire wamu ate bana abaka ba parliament tuwetaaga kubanga industrial hub twagala tujigaziyo kusinga wekoma atenga abajja okusobola okutuogerera ku nsonga eyo mu parliament beba nabaka ba parliament so wika ejja tugenda kutula tuzibe ebituli ebyo byonna ebikirimu. Minister Mbeza avunanyizibwa ku matendekero obyenjigiriza matendekero aga waggulu mu gavumenti ya wakati Dr. Jess Muyingo asomozeza abayizi abafuluma matendekero aga waggulu okozesa obukugu obubaweebwa mu matendekero okukyusa ebitundu byabwe gye bava mu byenkulaakulana. Oweekitiibwa Muyingo asinzidde ku matikira g'omulundi ogwokubiri ag'ettendekero erya byamafuta erya Uganda Petroleum Institute Kigumba mu disitulikiti ya Kiryandongo ng'abayizi abawera 786 batikidde diploma ne certificate masomo ag'enjawulo ag'ebyamafuta. Bongeremu mu ngeri bakolamu ebintu naddala nga bawa obukugu oba empisa ezina abasobola okubeera abantu abalamu ku mirimu gye bagenda. Mulina okumanya nti obudde tebuliwo obudde bulinanga ziba ssente tulina okukwata bulijjo obudde mu kituka tukole mangu kuba obudde tulina butono. Ate ye Minister Mbezi atwala ensonga ze Bunyolo Jennifer Namiyango alabudde abayizi abakatikkirwa okwewala okukwatibwa obulwadde bwa mukenenya nga bakyali bavubuka. Abaana bamala okufuna diguri zaabwe diploma certificate ate ne bagenda mu field ne beegazaanya nga tebajjukira nti obulwadde gye buli. Tumanyi sirimu akyaliyo n'endwadde endala ezitasiigibwa. So nze mba sibirire entanda bwe tuba tumaze okutiikirwa tulina era okusigala nga twekuuma ebyo ebirwadde naye ng'era tufuba n'okwongera okusoma okutwala mu maaso emisomo zaffe. Oba ovudde wano na diploma yongerako diguri. Nga tugenda mu geebweru bingi byogeddwa naye bino binajjukirwanga.
mu Uganda ya ensi ye twagala obulungi ennyo era eyogerwako nga makula waliwo embeera ezituleeteddwa okugugumuka era mu mbeera ezo oluusi obuuza alina obuyinza abukozesa atya alina tiyagasi amukozesa atya alina ekidoddolima ky'omuggo akikozesa atya alina emmundu asepiki agikozesa atya naye naawe gwe okola ki oli alina obuyinza ate naawe olina obuyinza bw'ogamba nti nsobola okwegugunga buli omu alina ki obuyinza tuyinza okusaba yesu ono mu mbeera ezifaanana bwe zityo atulage enkozesa entuufu ey'obuyinza mulambirizi w'emirembe Bishop Wilberforce Kityo Luwalira mu mawulire ebweru w'eggwanga abamu ku bantu abagezaako okusala ensalo bave ewali olutale Sudan basanze obuzibu bagamba nti babasaba ensimbi nnyingi okusala ensalo bantu 10 be bali ku nsalo eyawula eggwanga eryo n'eggwanga erya Misiri nga baddereeva baagala pawundi $40,000 dola eza Amerika $50,000 okusobola okufuna bbaasi ekusaza n'ogenda n'ofe ewali olutalo abantu ab'enjawulo bagezaako okutambuza ebigere tebabakkiriza bakkiriza abo bokka abasala ensalo nga batambulira mu bidduka naddala bbaasi katumalirize ne poliisi e Vietnam egombye obwala mu bantu 65 babadde bano bakukusa enjaga kiro babakutte na 50 nga bagipakira mu butyubu bw'eddagala ly'amannyo poliisi yasooka kukwata bakozi ba kunyonyi banasabiti awedde na bano babasanga ne butyubu bw'eddagala ly'amannyo mu nsawo ez'omu ngalo ku nnyonyi yali eva mu Bufalansa ne bategeeza nti bo baabagamba kusaabaza eddagala ly'amannyo tebaasumulula kulaba kiki kyali munda abakwate abalala 65 nabo babadde nga bagezaako okukusa enjaga mu ngeri y'emu nze Olivia Kwagala sigala ku manduso.